Ho, jjako akawuuwo. Akalulu kawe kaguta yekka, ye musajja amanyi ebizibu byaffe. Hadia Naava, omutuuze w'e Kasubi 2 ekisangibwa mu divizoni y'e Lubaga, y'ali mu bulumi obutagambika oluvannyuma lw'ensigo ye okuggyako amabwa, ekintu ekimuleetedde okusannyalala ebitundu ku mubiri gwe. Genda mu ddwaliro nga nnumizibwa. Omusawo n'angamba okusinziira bw'olumizibwa kankukebere kidney. Nankebera kidney ne basanga nga akasengejja kaayo kaliko amabwa. Nangamba weetaaga ofuna eddagala. Ndagira agamba olw'ensigo ye okwonooneka, omusaayi mu mubiri tegukyatambula bulungi, ng'amazzi gatandise okumutambula omubiri gwonna, ekimuleetedde okuzimba n'okulumizibwa omugongo wamu n'amagulu. Mba gonna buli kaseera mbasobola kwebaka, bwe neebakira sayidi musobola kwekyusa. Nsiga omusaayi tegutuuka mu bitundu ebimu, emigulu gyansanyala n'emikono ne bwe neesunda sigiwulirako. Ono gwe tusanze mu kazigo ka mukwano gwe Alice Twengire asabye abazirakisa okumuyambako asobole okujjanjabwa, kuba n'ekyokulya kyakuwammanta buwammansi. Natuuka n'okukwata abaana bange nembagaba kuba sirina buyambi munnange, sikyalina kyenkola, oliyamba bizinensi, sinawe nnyimiridde, sinawe ensula, ngenda ntambula butambuzi mu bantu n'ensula eyo. Ndagire muyimbi ayagala okutwala ekirooto kye mu maaso, wabula ng'atuuse n'okwoza ku mmunye olw'embeera gy'alimu ey'okumukwatirira. Lwonna omuntu gw'olaba asaana ng'akyasobola okwongerayo eggwanga mu maaso. Akalulu kawe kaguta yekka, ye musajja amanyi ebizibu byaffe, tasusula mu mawanga, alumirira buli omu okuba bulungi. Ono yeetaaga obukadde 10 okusobola okujjanjabwa, nga wano waasinzidde okusaba abazirakisa omukuli omukulembeze w'eggwanga Mama Fiina n'abalala okumuddukirira asobole okutaasa obulamu. Mama Nakalema, vaayo mukwano, vaayo nyambe munnange. Mama Nalweyiso omukwano, nnumizibwa, ndi Munnayuganda nange, nfayo munyambe bambi, sina wendi, sina wendi mukwano. Gwe wenna asobodde okuyamba omukyalo ono, yita ku namba y'essimu eno wammanga. Doreen Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Era Mwami Museveni yansinkanako kewoni, yali vice president, ng'akoze oluyimba, nampita nangamba nkolerayo nyimba bbiri.